gechilo cha lero, Bakondo Bayoledwa UPDF Ebyeganye, President Alonze Omumyuka we. Obaka kabwa buganda bulagidde abantu bonna bali ku ttaka ekifo ky'obuwangwa ky'ennono ekyajjinja mawune kawempe mu kyaddondo okwewandiisa n'ekitongole ky'ebyettaka ekya Buganda Land Board mu kaifuba okutaasa ettaka eryo erisengeddwako abantu mu bukyamu. Minisita avunaanyizibwa ku by'obuwangwa ennono n'ebyobulambuzi mu Bwakabaka Oweekitiibwa David Kiwalabye Male olwaliro alambudde ebifo eby'ennono eby'enjawulo okubadde amasiro ga Ssekabaka Ssuuna II Wamala, amasiro ga Ssekabaka Kiweewa e Masanafu, ejjinja mawuuna e Kawempe ssaako n'ekimbejja mu Maganjo. Oweekitiibwa Kiwalabye yeekukodde nnyo bannakigwanyiza abeesinza ku ttaka lya jjinja mawuuna nga kakano bazimbyeko amasomero, amayumba, wooteri nga byonna bya buwangaazi. Nategeddwa nti bagenze w'omuduumizi w'amagye era naye gwe nkubira omulanga nti ensonga zino ez'ebyobuwangwa wabeerawo ekyetaagisa okulemasa okuba tutegeeze kubanga abantu bakozesa ofiisi eyo z'abafere kuba abantu bonna bawamba ettaka ly'abantu bagenda beekweka mu bitongole ebikuuma ddembe ne beeranga ebizza okutereeza ne mala ate nebyeddiza. Kyo njagala kukakasa Obuganda tukyalwanira ekifo kino okulaba nti wali muntu akyeko akirimu era ensonga ez'ebyobuwangwa naye akirimu n'ensonga z'ebyettaka. Kifo ekyo zaali yiika 5-2 nga zirekeddwawo nga Buganda esobola zikozesa bweribeera by'omudda ttaka lyo nguli yonna liweddewo era nsaba Buganda Land Board ewandiika abantu bonna abagenzi ku ttaka eryo yo etuwe amagezi gekiri tetuli batusobola okwasitaganyamu ensonga naye ebifo ebisigaddewo ebikyaliko bizimbiddwako ne bbugwe tujagenda maaso nga tubirwanira nti ebifo ebyo tebisaanyizibwawo. Mungiri emu ekitwa Kiwalabye Male ategeezezza nti Obwakabaka bulina enteekateeka ez'okuyoyota amasiro ga Ssekabaka Ssuuna II okutuukana n'omutindo. Eggye lya UPDF lisambaza amawulire ag'okuwummuza abakulu mu ggye lino abali ku ddala ery'obwajenerali nga bibadde biyitingala ligambye nti abasirikale abakuwummuzibwa mu mwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Okusooka okuvuvuma olwategeezezza nti UPDF sabbiiti eno yakuwummuza bajjene ab'enjawulo okuli jeno David Ssejusa ng'onamaze emyaka kumpi egikunukiza omusanvu ng'asaba awummuzibwe n'atawebwa mukisa ogwo. Brigadier General Felix Kuraija omwogezi wa UPDF mu kwogerako ne bannamawulire agambye nti enteekateeka ez'okuwummuza abasirikale entongole zaakuba mu mwezi gw'omusanvu omwaka guno. Aleme kutambula na ng'ambo muleke okusomola obusomozi ebigambo ng'ate nannyini mawulire wendi eri abajja okuwummula weewaawo naye okuwummula kuno omukolo gwa mwezi gwa musanvu kino kyemwabadde mutambuza tukyafumba. Omuganda agamba nti nsubula nga gw'osuna ebiyika byeyagala nkyabasumulire nga mutandika kusomolayo saba mugumikirizenga bufuna olugambo ng'olwo manya nti oyo anoonya bibye. Abakulembeze mu Kyengera Town Council batabuse baagala poliisi ekwate enginiya abadde akuliramu okuzimba kalina ekubye abantu mu bitundu by'e Katale. Olwaleero ekizimbe kya kalina ekibadde kyazimbibwa mu bitundu by'e Katale, Kyengera Town Council mu disitulikiti y'e Wakiso kigudde ne kitta omuntu omu n'abalala babiri ne baddusibwa mu ddwaliro ng'embeera mbi. Meya wa Kyengera Town Council Matyansi Walukaga agambye nti ekizimbe kino omuzimbi abadde akiddusa ku misinde miyitirivu nti era yingini yasaana abitebye. Lwakuzimbagadde bengalye kintu kino bakikola nnyo ebbanga ddene ne bajja bakubirira ebizimbe nga baagala kuyisa mu speedi n'osala ekizimbe wiiki emu nga kikoze ki nga kiwedde era amaze okulagira poliisi DPC bonabona n'abasajja be n'RPC abadde wano Seguya njagala lipooti ku kizimbe kino bwebanga Town Council yakola yabawa pulaani eri approved njagala kujima baba ba planning eri baji approvinga bakola follow up kwa mtu tasobola kuzimbisa vu eri ovoyo sisemint. Ate abatuuze abamu buziba butadde ku bazimbi abakukusa seminti. Nze Godfrey Magonda. Bwetwetegereza embeera tetuli bakugunyo kisembayo ni waliwo ebintu ebirabwako n'amaaso. Bw'otunuulira enzimba gye bazimbyemu ebadde ya speed nnyo. Tekiweza wadde emyezi esatu kukyanga kitandika okuzimbibwa naye nga kalina eriko n'amateeka nti oyiwa sirabu esooka olina ebbanga ly'olina okumala ng'ogumiikiriza okutandika awaddako wano tebaakikola. Ekizimbe n'otunuulira siminti ekisenge kiringa mwamba zaffe ziri ez'edda ez'abajjajjaffe ze baazimbisanga enkoma. Kati eddongo bujjayo erya mwamba y'enkoma bw'oleeta lino tebataddemu ne bakolaga nti bataddemu siminti ow'ekitalo nze simulaba waazimba kalina. Eno kalina yaakubiri ng'etta abantu mwezi gumu gwe guno ogw'okutaano nnaku ntono eziyise. Kalina yatta abantu bana mu bitundu by'endejje Makindye Ssaabagabo.
Manya obuvuno obuddo obwe dembelio. Tonyigirizibwa. Dembelio elio obwe bangi. Dembelio aktusipa kunena herbal mouthwash. Okukuma kamwa kunga kayonjo. Senyesa nana herbal mouthwash. Oziza manyo okulwala. Okunyinyera n'okuvamu olusayi sayi. Nana tumukomezawo mu chupa empya. Enyigiddwa mu ekigambo nana wansi ne mu mbirizi. Kakasa nto yalambiddwa bwato gwe bakuguza. Asangibwa mu pharmacy ne supermarket zonna. Yawandisibwa National Drug Authority. Sako Sahara mchuzi mix akanzali akawe mbazo obuwomi obusukkulumu ngabali ne Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwo edekende. Omulamuzi talina kuozesa musango gw'omuntu gwalina kakakwate konna ngamna mateka jojo msibwa nyonyola. Okusinziira ku mateka agalunga mineisa n'enkola y'abalamuzi yoyinza okuyita Uganda's Code of Judicial Conduct ekugira omulamuzi mu kkooti yonna mu Uganda okusala omusango oba okuwulira omusango nga kuliko abantu ku njuyi zikayana nga omu abba balinako oluganda oba akakwata ak'amaanyi oba omukwano gw'amaanyi oba enkolagana nga yaliwo mu business ne baba tanafuka mulamuzi nga y'amaanyi kubanga abalamuzi balayiri okubeera nga beetengeredde. Olusirika lw'abakulembeze abavubuka okuva mu masaza ga Buganda 18 luguddwawo n'okukuutira abavubuka okulwanirira n'okuuma Namulondo. Babaddagula olusirika olw'okuwoteri Maria Flo mu kibuga Masaka, omulangira David Kintu Wasajja era nga ye muyima wa Buganda Youth Council agambye nti abakulembeze abavubuka balina omulimu gw'amaanyi nnyo ogw'okumanyisa abavubuka ebirungi eby'okuweereza obwakabaka bwabwe. Olusirika luno luyamba okutendeka abakulembeze abato ab'okuggumiza ekibiira kyaffe ekya Buganda maaso. Kikulu nnyo ky'abaana abato tubawanyisa ate ne tubaagalisa obukulembeze obulungi ku mitendera gyonna ekintu ekijja okuyamba ensi yaffe. Tetulowooza obukulembeze obulungi bwesigamiza ku mpisa ennungi, bwesigamiza ku buntubulamu, ku bukozi, bwesigamizibwa ku mutima gwa bulungi bwansi. Omulangira Wasajja yeebazizzaamu akensa abavubuka olw'obutasuula muguluka nsonga za Buganda n'agamba nti buli olukya Buganda egenda maaso. Minisita abavubuka ebyemizannyo n'okwewummuza mu Bwakabaka oweekitiibwa Henry Moses Kawempe Kiberu agambye nti abavubuka ba Buganda nga bateekeddwateekeddwa bulungi balina ebirungi bingi bye bayinza okukolera eggwanga lino. Era njagala kusaba abantu ba Buganda nti ekiseera kituuse tusuubeko tugende mpola mpola tukakanye sipiidi. Bwe tunaamala okukakanya sipiidi tujja kusobola okwekenneenya tuwulirize kye tuyita feedback. Waliwo ebisobye mu ggwanga lino tetugenda bilongoosa mu kwogera ebigambo ebingi, tugenda kubirongoosa nga tukola bye tuteekeddwa okukola nga tumanyi nti siffe tusembye okubeera ku nsi kuno n'okusinga byonna nga tulina empisa ng'abavubuka era nga tulimu ensa. Ssentebe w'abavubuka ba Buganda Baker Ssejusa agambye nti olusirika luno olw'ennaku ebbiri lugendereddwamu okwongera okulambika abavubuka wano mu Buganda. Poliisi mu Kampala yodde abavubuka 10 abateeberezebwa okubamba ekibinja kya Bakondo abaludde nga batigomya ebitundu bya Kampala n'emiriraano okusingira ddala Ennansa na Kawempe na Ntete na Lukolongo Kampala Mukadde ne Kaleerwe. Abakwatiddwa kigambibwa nti bakulirwa Medi Semanda ng'ono abadde atuma abavubuka abo ne banyaga essimu ez'omu ngalo olunaazi bagulako ku busente sente. Abakwata abalala ye Dennis Mulema, Abdul Swabul Mulindwa, Sebunjo Alex n'abalala babadde bagunjawo n'akabinja ke bayita Natis Family ekitegeeza nti basibuka Natete. Omwogezi wa poliisi Fred Yenanga agambye nti akabinja kano k'abakondo nga 50 era bonna bagenda kubayiga babakwate. Era mu bikwekweto bye twakoze twasobodde okukwata omu ku bakomanda gwe bayita Semanda Medi oba abangi gwe bayita Medi Brown na Magoye. Ono yabadde omu ku bapromota mu Nansa na 1A abadde apangisa buno obuvubuka obwa kifeesi Kasolo aba Greens okugenda okubba amasimu nga yaagula. Era kampu yaabwe ebadde nnyo mu kitundu ekya Kibuloka Ennansana. Eno gye twagenze ne tugaziyo ebikwekweto byaffe ne tukwata ne Ssebunjo Alex bangi gwe bamayitinga Bunjo. Kino kyatuyambye era okugaziya okunoonyereza ne tukwatayo abalala 7 omuli Jumba Ali, Mulema Dennis, Kiridde Yakubu, Kazibwe Martin, Nsubuga Hassan, Sekate Ivan ne Mukisa Segawa.
Ebyonga bidia o polisi mu district ye Kiruhura eri ku migo gwo mvubuko mu gwa boda boda ategerekseke ya Ibra bagambo nti yatemudde omukyala Judith Rukundo n'amubbako mutabani w'omwere mungiri ya mpolisi era budde abali mu lwokaano lw'ekifo ky'omubaka wa parliament wa Omoro okuuma emirembe. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity, your best choice. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu nsi yonna ekya FIFA kiweereza abakungu baakyo babiri mu Uganda ekigendererwa kya kubangula bannabyamizannyo wano mu Uganda ku mupiira ogw'abakazi. Abakungu bano ye Bruno Van Helmont ne Andre Portabella baaniriziddwa omumyuka owookusatu wa pulezidenti wa FUFA Florence Nakiwala era balambuziddwa emirimu egikoleddwa ku kitebe kya FUFA Emmengo n'ekisaawe kya Kadiba Emmengo ekizimbibwa FIFA nga bakolera wamu ne FUFA. Abakulu bano baakusomesa abakulembeze mu FUFA ebikwatagana n'omupiira gw'abawala mu nteekateeka ya FIFA Women Club Licensing ekigendererwa eky'okutumbula omupiira gw'abakyala n'okugutwala ku ddwa n'okugutumbulira ddala gufuuke gwa mutindo. Abakulu baakubangula klabu za liigi abinywere ya FUFA Women Super League n'ey'ekibinja ekyokubiri ekya FUFA Women Elite League ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi guno ku Imperial Hotel mu Kampala. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Omu kubatunulidwe nyo kufuko omu kulembezi wa Kenya adako musajja mkulu Raila Amolo Odinga walero banna Kenya basudde mama uli da manyuvu mbo Alonze omukyala munnabya bufuzi omugundi Martha Wangari Karua okubeera Omumyuka we. Omukyala ono ebimwogerwako bingi kyokka singa addungu ayigga ye ne mukama we Raila Odinga ne bawangula akalulu ye mukyala n'abasookera ddala mu byafaayo bya Kenya okuwangula ofiisi enkulu bw'eti. Omukyala ono w'emyaka 65 egy'obukulu munnamateeka omutendeke yaliko omulamuzi mu kkooti era si mu mpya mu by'obufuzi abadde mubaka wa paalamenti ebbanga ddene yaliko minisita w'essiga eddamuzi era mu 2013 yeesimbako ku bwa pulezidenti n'agwa. Omukyala ono mukyukuyu era asibuka mu masekkati g'eggwanga ekitundu ekisinza abalonzi abangi. Akaluka Kenya kengedde kakuba ng'ennaku z'omwezi 9 Agusto ng'embiranye esinga wakati wa muzeyi Odinga ne William Ruto mu kiseera kino Vice President Rono ye yaleese musuubuzi ayitibwa Rigathi Gachagua okubeera Omumyuka we singa akaluba kawuuta buva. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalize mbufunze. Obwakabaka bwa Buganda bulagidde abantu bonna bali ku ttaka ly'ekifo ky'ebyobuwangwa n'ennono ekyajjanja mawuune kawempe mu Kyaddondo okwewandiisa mu kitongole kya Buganda Land Board mu kaifuba okutaasa ettaka erisengeddwako abantu mu bukyamu. Abakulembeze b'ekyengera batabuse baagala poliisi ekwate enginiya abadde akuliddemu okuzimba kalina ekubye abantu olwaleero ekatale. Poliisi Kampala yodde abavubuka 10 batebeerezebwa okuba ku kibinja kya Bakondo abatigumya ebitundu bya Kampala n'emiriraano. Omu kubatunuliddwa okufuuka omukulembeze wa Kenya addako musajja mukulu Odinga banna Kenya basuddemu amawulire amanyuvu bw'alonze omukyala Martha Wangari Karua okubeera Omumyuka we. Ge mawulire ekiro kya leero agundegunde omuteregga.